Nje nango yomukazi wangoyo eyankuba yagambo nalisi malako. Mbojuni ya taina maanyi gachi sadya. Choka mbuliri, chari nganga chikaba. Juni yonzita, wanzita junior, wanzita mononga. Bwe nanoba, ngachigamu. Juni ya to marako, nalisi marako mkazi kwe. So chunachaba kazi baino obu obu kodio, obu obu badi. Canary is a celebrity. Ono sasa Ferguson teri ya liyamu manyi. Neba vude walambu. Mbariba friends. Ngao manye bintu ya friend sipu, bakukasa awo, wasizomu wala, tomuagala. Nzeche ngamba abantu, wabato sobola bufumbo, tobu genda mu. If you cannot, wali wabantu nga temuina kuwasa. Oja genda mu marriage. Let people not force you to get married. Osango muwala yakava ku university, taina mulimu mbwanonya musajja. Bagaba yebirabo. Are there medals in marriages? No sange chivubuka. Tosobola kwebe zao. Mbwatena awo ya gara kuwasa. You can't even take care of yourself. How can you marry somebody's daughter? Mwase nga mutege. Nga mumazoku building. Chibaita financial capacity. No sanga mwana miaka abiri mwena. Abiri mumukaga. Muli mubufumbo. Okola yochi mkwana. Okola yochi kumiaka eje mito. Ugendo kubona abonereyo. Mulia umujamu mbuto. Uli mbufumbo newa kajamu mbuto munana. Weno fananange mbua. Eje muru mbuto. Mbufumbo chibwe mulimu. First prepare yourself. So kugendo kurono nye senti. Nje mbagamba. Obufumbo bwaba na kutibu nyuma. Bano obufumbo bulimu sente bunyuma. Ask me. Ne oliawo olimu naku ochasaba neze mvili. Mwobole mchala angorie yunganeze ochasaba za njala. You don't have money for needles. Ofumbiru wachi. Ne muda unemweraga mbukubango ya galosa nyuseba za debo. Ogude kuchisaja. Isaya china haba kazi bana. Olimu wala muto. Muli imba. You are going to get disappointed. Ebi tuwe ufumbo biyeta agabu dee. Soko okole. Toina mulimo. Olimu ufumbo wazara abana. Ovali sechi. Kumbela angana we woji daba. Nyo zaro bukano bukasuki daba. Embera nzibwe ebyenfuna. Ebye muzala zale ebyo. Nze junior I have money. Ndi ku family planning. Neteka muda akaweta. If me. Avuga Subaru new model. Ndi ku family planning. Kati munaku gwe chechi kuzaza. Munaku gwa ndaba chechi kuzaza. Ask yourself. Kubulwa. Temina magezi. Oluvao Museveni atufuze bubi. Abataina bana atufuze atia. Tochebu zanga. As you don't have kids. Kuzabana kusomero ni mwasama. Sete zibu zanga. Ania gao bazari. As you don't have children ni atufuze atia. Muzala muli inga mbuzi. Kati abana muna aba wabi wata. Kids going to eat banana leaves. You can play sex without getting pregnant. Muzanye chibaita smart sex. Negwe, bulirweba kana musajja lubuto. Bulirweba kana musajja lubuto. Oli ingante. Mwaka kumwaka oba lubuto. Obi valide. My sister, ochibalu otia kukwe. Aba mkumwe, muli ingante every year you are pregnant. Oza, obufumbo butu yisabutia. Buku yisabutia. Kwa tunange ngalabi. Buku yisabutia. Oluvao juni yonyirira. Sister juni yonyirira. Waba muzungu chituwewe mirembe. Te waba akulimba anti wali yo esanyo mubufumbo. There is no happiness in marriage. You marry person you are going to suffer with. Waso mtu gogenda wona abona na ye. Just marry person you are going to suffer with. Nzabakazi banku baanga wano.
nga muri omwasamiride nze ne noba omayize noba mangu Sister Junior anobye ne munja samira mwe bubayisa butya ate mujja kiwulira gwe funo omusajja omunaku ojja kumbuulira Mari a poor man, you'll tell me. Nje saagala mukazi munaku. Ne wobo ina amazzi ng'okola mu lwenzoli gatwale ke walala. Kirungi kye kiri mu bwavu. Is there any good thing in the poverty? Junior nkulidde mu ssente. I've grown up in money. Mbuneryemu olukwe mbu I go back to mukwano ne wobo inyanyashi. Ngeva kuno mpaka Nigeria. Money. Money. Try elsewhere. Mkazi ataina cent. Balu gota nechiro. Balu mama nyo. Banu mkazi ataina cent abanobo yisa. Bau nyenku awa. Abobola ba. They have all traits. Mzitoba nyongira. Sika kulemera kulujja nze kandulemereko kati oyo mwana Canary kyekyamuleetera obuzibu peer pressure. You can be single but happy. Lwaki oba olunda ente ng'osobola okusalisa kiro y'ennyama? Why do you lay a cow when you can get a half kilo? Notemesa ne webaka. The end game is coming. Kumala. Siche chiba sumbua. Oyagala kumala. You can come. People masturbating seriously. Abantu bali mu masturbation ni basanyufu. Ngoli ye mazisa. Obu dene bucha. Mayaba muyima bubi. Bieba lete dobu zibu. Woyima toba amu magezi. The moment ngoyimi echalo chonachi mani. Banemu umuze mpale za mwe. If you muzara zari, if you ngaba wendule, you are going to suffer. If you enfuna mubira babika rubie, ate guanga liona. Umazo kusoma, oina diguli, toina mulimo, olimo bufombo. Busiru chobo singobo. Emiaka jitukwe, emiaka jindekao. Teri muntu aina sente emiaka wejidekao. Teba kuliebi nusu. The moment you have money, ne woba wa miaka nkaga, ofuna omutonno nkulayirira. Simu abasiba batulangira wano. Mbujuni olimba kazi bakulu, mulimu jajjaawo. Mulimu jajjaawo, abakadde bali mu byalo. Nzisagala kuddamu kunja samira. Mbuju Sister Junior, abakazi olimu bakulu, mulimu jajjaawo. Abakadde bali mu byalo. Wasoba kuku abani migration. Wali wava mu kyalo nadda mu kibuga omuto. Abakadde bakola ki mu bibuga? Why don't you go back to the village? Hensa akunja samira, unsanze n'omukazi oli awo unja samira. Junior omukazi akusinga emyaka. Nze ya mukuza. Is it me who made her old? Kale mwabato tubalaba. Ba muto ne kabotongo. You be young with your kabotongo. Muno nyotu siga kabotongo. Oli munaku osiga abantu enziku. Kati bitu nyumirirewa. Nje siko la losi. Nzobula mugangete muli losi. Muli omuli mubuwala bunaku. Mbubuwala buto enziku zibaluma. Ochibali dawa. So, mze mbagamba banange, mfunaba kazi abaine senti. Love ya senti enyuma. Nene mumalo okulya mmere ne mwetunuulira. How can you, ne mugenda ku cafe Javas, mwami na mukyala, ne mumalo okulya buli omu n'atunuulira munne, ani asasula. In this generation, bobo li mchara angorieyo. Ngatasora kutwala bao out. Vamo marriage. You can't take your husband out. Tosora kuatako bao nomgamba, you know my husband. Today nza kutwala out.
ebyobufumbo bivemu. Tosana kulira bawo suit. You can't buy your husband a suit. Mbo abakazi babakola kuwebwa. Ewani. Twamudibidde ku luggya. Temuina sete, temuina mpisa. Mbo mukazi bwobata surprising ku your husband. Mugambe, you know what, honey? Njagala kutwalako ku beach. Omguli ekyennyanja kyesatu kitundu. Ne tosobola na kutwala bawo ku beach. Buli kiseera osabazanga, sibayazanga to, sibanyaza mbiri. Ngani agendo bikolera gwe? Otuyita baganda bo. Amuli mu bufumbo kuba amuli ba offer. So you are using marriage as a cover. Wagala bakulabirire. Mukwano, obufumbo bwa orphanage bwa gwawo. You give me, I give you. You fake men are metals. Mabakazi muloza abasajja bapakas. Msajja tanyiga. Men go through a lot. Mira obango ino msajja. Sometimes abasajja abo baraba basirika. Nuloza ali mu bwenzi. Binji nyobye batakubulira. Men go through a lot of things. Obera mukuyomba buli kisera. Nze banayisobola mukazi ayomba. Nze razi kasita kula bangu uli muyombi. Oko kuyomba yomba oko. Nebyo kumbuza wajemfa. Ebyo byannemesa obufumbo. Era Canary kubimu ebimu byagambye. Kumubuza wajava. Why do you ask your husband java? Aba mtu nze mchara wange yampunya unyako ngembura. Income, I have come back. Thank God, income yewo. Omanyaba kazi banji bababa wete badda. They don't come back. Basura maloji, basura mabaya. Negwe, bawa akomi yewo, chokomo vuma. Mbu wajova, wandi sigadeyo, tajera kudu. He won't come back next time. Thank God, nzize. Oba mva mu bwenzi, I've come back. Osegera wamma. Omuntu akomye we waka. Oba abadde ava, he's back. I mean he's back. Kati abakazi baji, beba kamubuliri, nga alinda chilo chidamba, omusajja takomawo. Gowu akomyewo atobera omuvuma. Nze banvumanga. In my marriage, nakomanga we waka ne banvuma wajemva mbonzireyo jemva nganange nzirayo mudayo dayo musajja go bwenzo obukujude chokatova mu bwenzi oluso ofanda kulaba mupira noga lwachi siddayo nziranga I go back nga bampunya ko ngembwa bana bakaza abawunya ku basajja omusajja komye olinga sinifa dog olabo bataina perfume jawunya. Nzebasa ngangane na unyanga busabuni bwa loji. Bane busabuni bwa loji buunya. Era ama loji mchuse busabuni. Waluwa busabuni wa utono wibagaba mloji. Banange buunya. Era zisibunaba. Era uoge nanga mloji ngova mbwenzi. Tonaba nga sabuni wa loji. Omkaza ategera. Bane obaba bukola mochi. Ate loji zo nazibuina. Bube era butono wibu titebutukuza. Bugwa umangu. Ne buunya. Nje sicha anabida moroji. Mkazi yali anzise. Musajja munange. Bobo yingira loji gena ne sabuni wo. Gonabe waka. Neto nabanga sabuni wa loji. Bananga unya. Nje biebi anku bianga. Nadange wakanga muunya. Mkazi danga junior va muroji. Neba kubanzi. So, nze rawe ndaba abantunga bawasa. Sibaba kole mbaga. Mbela wali nganga obaba nubali kubichi. Nze not now. Yali mama ange yaba danga amba. Ne junior wasa di. My mother. Nemga mami. Sikati. Nonya sente.
Nzo mkazi yanku bange mirawo. Ngode wako mkazi nakube mirawo. Elache, yonakati jie mfumbi duwa, nsoka kweka mirawo. Banku bange mirawo hao. So, norwecho, when I look at 30 years and below, mbumuli mbufumbo, temuina sent, temuina mirimo. Mbauri yake naku. The first month of ufumbo bunyuma, that excitement, eh? Mubira mubuliri, ne mukwano sexy nga atama, nga tewali sent. Ebi ebi okumala okwegadanga, ne muli ebi komando, bituka ne bitama. Marriage without money boa. At first biba binyuma. Ne mukwano, bitama. Biboa. So elanzo wenda bo mtu ngamba. Junior mpozi ngobera bwevu. Ndena siza katikufumbirua mkazi wa mu Uganda. Bali so loko. Baketabo. Zeno mkazi yali anketa. Alinga ambega. Ogendo tuka mchifo ngayatu usewoda. Nemga agwesidia kusobola. Abakazi na kuzubali nga bambega. Otuka mchifo wali. Na tugendaka. We are going home. So. Mwena abafumbi dua cheers. Na enze bichi aganyo. Nibia male jibyo bichi aganyo. Wano nuu mkazi kwenye narita ne wange yari ya bie gas. Matida gas. Bada mkazi wegoa na temu liba bie na kuzino. O mkazi omulete waka gas amoba. Nasangamo situla. Gas ono kwe wafumbida kemere. Nemga mkazi gwenze tebanziba. Irakati uemande so mkazi wange. Nisiba une kufuru ne nesiba uru jegere mchi watu. Nisiba nyumba ne nesiba uru jegere. Wagulo uru jingo uru jegere runsika. Kazi siba angu. So, Canary, siku nenya my brother, ebyo bibera mbufumbo, na febatu kuba. Wanama tuwa isemu marriage challenges, Canary sigwa sauce. Wanuguru nedi, tebamu sima kubesimu. Iche chikaze chiritu ya chiyari ya gara guru nedi. Nebamu teka kupolisi. Ati abakazi baino gomuze. Bumu cha wanga anonya kateka u. Bumu cha wanga anonya ingeri jaku teka ko preso de. Wano Shakibu ya aludeyo. Ila Shakibu jolo gera. Wakuru. Katishira Gashumba na murabie. Mbubecha waga nene Rikimani. Gwe Rikimani na gaba jakucha watu ina senti. Rikimani tu ina senti. Wavamu mbio mpira ojo wa saka akawala kashira Gashumba. Sabi gamba Rikimani. Onzo kusobole ye mpalangu yoyo mwala shira Gashumba. Without money. Kati olaba godizi plani ya lemwa. Nga mama we ya ziba siende kilanga. Mbo Rikimani, nze nakula bango vote Sweden. Oyo Rikimani ya vote Sweden. Najja leta amaruge. Goza shira Gashumba fete tumulaba. Don't we see that we see shira Gashumba. Omanyawa vubuka obufubo obububali imba. Kwa mbo koze obu nyama. Anagati davu ya obu nyama. Mbalawa mwini mwijimu wasting a lot of time. Mbujuni ya njagala 6 packs. Zebalia 6 packs. Mbomo mwijimu mbomuko la obu nyama. Kati oyoriki mani imutifocho nonya sent. Yadanga mwijimu kola obu nyama. Mkwa anonye nyechi watu noko matoli beri inji. You are not a bearing. Rikimani wanyenye chiwatu nokoma. Era mubaluwa ya shira Gashumba agamba. I have to move on. Omwara yenaka stara banga terichi chomo gatako. Nga akuta. Nze nakula banga u Rikimani. Nemanyo ono mochawe wajyo. Era kwate bintu byobifulu mi. Baku go baba baga go.
kwati ebintu byo likimanyo obifulumya washira bange tonna bifulumya oje mu association ewange we wandike tukunonyeza omukazi omulala kwa kwa baddo omukazi likimanyo you are the woman ori oshira gashumba izo musobolo oyo ebintu byo baddo byoza na apartment yo jisimula ne marriage mie omwana asula ku Times Square New York Luiki mani tosula na kulisa mbwa lunaku mbwa mshiraz boyfriend yo wawa mwagala nyo femu bavubuka mwe ne mujanga mugwira gwira abawala abakole oshira gashiba yakola deri nyali Luiki mancha tuwa kumanyila kushira Gashumba. Toya gala kula. Uwela mkutambuli na kushira. Shira. Baa kugobie. Nje shira Gashumba yari ya nkwana. Saba gamba. Shira Gashumba yari ya nkwana. Nanga junior I love you. Nemga shira. Are you mad? Are you normal? Me a planned kid to love you. Jesaga la kulumu amotwe. Ya na mga Sheillah Gashumba. Jesaga ulumu amotwe. I don't want headache. Obera no mwana nengo inogula peini kire uo. Zipana do extra. Sizagala. Na mga Sheillah Gashumba. Mareji ya feteja kula stinga wa dena kwe biri. Sheillah Gashumba yari ya nkwanga. Nemugamba madamu shira. Siku sobola. Kukunye. Ate takuta. Nena we shira Gashumba kubasajja boba dena bose ngokusi. Simanyicho unonya shira. Ate bonna babira na baina semu dondoli. Banangi. Shira simanyicho unonya mbasajja. Necho unonyo ja kuchifuna. God's plan yali musava. Ono Luiki mani tagambu ako. Obani haba murondera. Fiki Gaza jamuta. Sheillah Gashumba ina testi yebio visa jebio. Na enze. So wala kwa gala wa. So Luiki man. Organization niye kulinze. Jangwe wange chairman. We wandi sebuto. Na uli denti baku gobi. Obufumbo toina. Daye swide nyo sambo mpira. Aba vubuka mwakirira nyo. No jangwe ya koringa boda boda. Goza shira tetumulaba. Luachi tuamu ye wala. Ate shira na mwaga dengo baye. Ya wandika barua. You know, Rick man, I don't feel like taking this anymore. I should move to the next level. Kati wendabo mvubuka ali mu gym. Busibanyo okola mibiri. Mufuchi okunonya sente. Muliye mu gym mwasa amiride. Bwe mujja ku maswimming pool mbo nebwo okola omubiri. Ngo ina 9 packs. Nge sente to ino marabudde. Mwaba gambi bali ya 6 packs. Muko zomubili. Osango mvubuka. Akafuba kereza alinga boda boda. Akatwe katini buwe kati. No sango mvubuka. Akabuto kereze. Obugulubuli inga 2 speak. Mbubali mukola mibili. Idiots. Waluwa cheke. Bank account. Jeba gula no kolo mvubili. Osoro gena banka nola gayo 6 packs. Mweno mgende munonye mirimo. Lwobudde bwe mumala majimu. Omukazi nga toyina sente ne bw'omutuusa ku ntiko. Era abajja kulekawo. Nabaga abakazi baagala 6 packs. Omukazi nga toyina sente. Ne bw'olungi wanomala. Obulungi bw'omusajja buli mu waleti. The handsomeness of a man
is in his wallet. Toina zisasula. Mbo ino bunyama. Iza wenye na mubala, nturo yaba vubukabo nemba sekede. Ne alabo unu, olikumuwala tomusobola. That's what they call class. Class. Gaga ishila, Ricky man teyaba dena six packs. Oba Ricky man yomusinga semo dondoli. Ne class. Waluwa mtu gobele rengo ulira. Class katizao kanyi. Buli omwana onyawa kirasi ye. Toina motoka ononya ina motoka. Te wasoma mbo ononya loya. Kati obabu siru chobu kusumbua. Ewa mwe temuina na yamala mojiji. The whole family temuasoma. E chobu gaga temuina chidja cha family. But you are looking for a man like me. But juni yanku agara. Gwenyezo kwa gara gobo to know them. Ngechobu kaka chemina chijacha family. Wasikira ansi waya jajao a port. But you are also in love with me. Mukwan, kiras attracts kiras. Buliaina ya garaina. Nonya ba kiras yo. Bobo li musisi wa chapati. Trying aba boda. Biba jote gerebizibu. Kati nse junior do I have time umkazi asika sombosa. Manye bizibu bya butonzi. Nonya umuntu, everybody is looking for a person and I'm understanding. Umuntu atasobola kutegera. Mweso nyewe. Ne wona mulaganti olumwa. Tajja kitegera. Sometimes you date people who don't understand you. Ebizibu byotabitegera atenga mutufu. Nzori kadama. Otariko kwenye mezebizi buje Dubai. Gorawe mbozi zikuata gana. Nse, I'm looking for a lawyer. Butunadamu article 17 of the constitution inetuwa kana. Mofune abantu ababa understanding. Omutu ali mulevozo. Toli nyanga kunyonyi. Toba nina antebe ya poti. Dusty bini jetu mbono mbononya musajari Canada. Iii. Elati vura angebe bilongo distance relationship tebi wangara. Conversation is what is ziku atagana. And it becomes boring. Nonyo omuntu walevozo. Mukwano ogenda bona abona na abantu. Chowa ebisele bisinga mwesi baku bantu. Omuntu takwagala n'omwesi bako si walevozo. Ne werumia. No, ne wetu chokaba kwagala webali. Ne yu, olimu syndrome, psychology wetu chita. Obwongo buluwala. Obwongo buluwala. Obwongo bulinga nnimiro. Chobu wache butuwala. Abantu abamu mwesibye ku bantu oli mu biroto oloza mbuwanudde one time ali kwagala omuntu bw'atakwagalira wo first time abatajja kwagala nebo oyagala okwagala balina be baagala. The people you chase today to love them, they have people they love. Buli omu ku nsi kuno ayina gwa ayina amulumya. Oli awo olemedde ku musajja. Omusajja akulaga takwagala takwetaaga. Ne bambi goyina hope olowooza omuntu akwagala ajja kwagala nga bw'oli. You don't have to change yourself. Toyina kwambala bulungi mbuwefefeko nnyo omuntu akwagala ajja kwagala nga bw'oli. Fa abantu batuwagadde nga tetulina mpisa. Namanya kijunia kyange tekitegeera n'akwagala. Nalekawo abalina empisa. Omuntu asobola okwagala nga tewasoma. Tekitegeeza nti abasomye nnyo mbu be balina relationships mbu eziteredde. Omuntu, when a person loves you, love knows, love teina kyemanyi. It knows no boundary, it knows no tribe, it knows no education. Naye mbalaba mweyerusa. Omuntu n'okyusa kala lwa musajja.
Kati wali kuleka onadda yotia. Ate nze neunya. Tolemera ku muntu. Bane mulekera okulemera ku bantu. Omuntu omusindikira messages za ku blue ticking. Lwaki osindika endala? Ziri abataziraba. Stop wasting time. Obudde bwe tulina ku nsi butono. Okusinga okuba. You are going to die. You have less time on this world. Okusinga okubumala nga weesiba ku bantu. Obudde bw'olina ku nsi butono nnyo. Okusinga okubumala n'abantu abatakwagala. Ne wobera n'abantu babiri nga they love you, they believe in you. Basinga abantu ekkumi abatalina kye bakulabamu. Sobola abamu mubeerawo mbw'olina emikwano, tolina mukwano. Sichesiba ku bantu. Sichesiba ku bantu. Anjagala anjagala nga bwendi. Atanjagala andeke. Bane tuchesiba ku bantu. Omuntu bwe nkukubira essimu n'otanziramu nga nguma. Bwe nkubuulira ebizibu byange n'otabikolako nga nguma. N'omuntu n'omulemerako. Webuza abantu simanya lwaki bakoowa gw'obabeereramu. Abantu balwala temubalaba, temubalambula. Abantu bafiirwa temubakubagiza. Gw'ofunye ebizibu oyagala bakubeererewo. So nze sikyasiba ku bantu bannange. Ekyo kyonna kimala. Atanoonya simunoonya, ate era sijja kunoonya. Bwe nzija nundaga attitude. Omuntu nojja nakulaga attitude nti takwetaaga kobo malabudde mbulokinga ennaku zino kasitanda bangu otandisa okundetera negative stress omanyi waliwo abantu betinanga bo baleeta bizibu oli my friend naye buli kiseera ondeetera bizibu gwe tolimbulirako bintu binzizaamu maanyi every time when you have a problem you look for me abo mbulokinga Nene ebizibu ebimala sikyayagala byabalala. I have my problems. Nunubira n'abantu. Wala ayina ebizibu lwakunoonya. Nabakoowa. Sabeeguya. Nategeera ensi eno bw'ogyeguya. Toyina gy'odda. Sikyayagala. Anjagala, anjagala, atanjagala andeke. Bannange. Neesiba ku bantu n'enkoowa. Nakoowa. Niri ekitono kyoyina. Nze nayina empisa baanamwe. Nze nga sivuma. Nemu n'ennaku zino omuntu oba n'empisa bazitwalanga bunafu. People, when you keep quiet, people think it's a weakness. Bavume. Mbavuma. Mbavuma. Luli mune nasirikanga. Munanga atayina empisa. Nazina aba. Amumpisa lesi. Sina wadde tondo lyempisa. Oba nkubuuzizza, oba sikubuuzza tebinkwa, isonte must nti nokubuuza. Omaye mumanyira, jini yanga tombuuza, gombuuza ofa. Ali agatu okubuuza kubaako okusooka. Awana wawe taina mpisa. Amumpisa lesi. Nabuuza abantu sina kye nafuna. Babeera masabo baandoga. Nabakoowa. Sina. Tumatu manjira manjira da. Anja anjagala anjagali. Sichegu yansi. After lulu ninane miaka mitono okufa. Lati ima ne malake mirembe. Over with people. Nkola kati binyumira. Nkola binyumira. Tovola akati nyirira. Mbo sister juni yogezi. Kwe wa mirembe. Mbira monsindi kila marogo. No, wanwalu omu kazi ya sindi kila mayembe. Nebuliwe mulaba kusoso media neonya.
mbwa mayembe ganyonke ensigo. Hiseni gana maho ni gano. Kazi yansi ni kila mayembe. Mbwa ganyonke ensigo gansi yagi. Oza tetubi mani wakusirika. Mwriye mtu wala na. Uruvao nga mwefula batu wala. Mtu wala na. Zabaka andoga. Singa junior na gwada. Kazi yansi ndi kila maye mbao. Nye mulaba kusoso mi. Ya nenga na mkazo onotaswara. Nyonka bwechit. Kumbe mahoni. Subaru. Ya muruma. Na. Tuwa tuagana na wabali utulibubi. Luwa kugula Subaru. Mkazi nasi hindi kila mayembe. Wali yao. Ate wali nya. Mbani neva sechilo. Nindu uli la mayembe ganyonka. Mbani. Wanji. Mbosiba nyo limoroji. Ngenda kee walala. Manyemwa internet. Bajiba wamo sawa. Kandiko kumara kee mirembe. Omukazi wali yao wamanyi. Mba neva sechiruba na mwa mayembe ganyonka. Mba neva sechiruba na mwa. Wanji. Junior je waleko. Jendi munango gambo utia. Jendi. Oba munange ebintu byala kwagala kote wabikola bulungi. Akazi temusima ze banko shanga style kabuzi kaliga kakoko. Ne nasi kabuzi. Anto obuzibu obuliko obulabo oyinza okuba wamukola ebyabalungi ate n'omala n'omwekyangirako. Naye nga bafuna tebasobola ku replace nga kati oyagala akola atya. Agenda agula eddirudo teziriyo and the placing. Nawe sisa tobiteeka mu ntondo. Omuntu kati ky'oba okola kintu kimu mukkaanye mutuule ku meeza mugambe kiki ekituufu kye wasiima ku nzi. Katugwezo kubonga amba Subaru. Subaru si kye kyamanyi. Kyamanyi byebiri. Tovola watugira ku nsigo. Kati gwo musajja omwagala kochi. Kati gwo bawo gwoyina omwagala kochi. Ati ensonga enkulu byebyo kubanga ebirala ewaka nali mbifuna. Ebiri wabiri ensonga enkulu. Ensonga enkulu ya nsonga za nsigo ebirala ewaka basobola bimpa. Naye kati ensigo tewala agendo zimpere ewaka. Kati gwe yagala ayina neno bantu bannange. Ate nene ngenda gizimbisa ennyumba naawe. Weberiremu. Baganya nti nonya buliti za kusereka nyumba. Oyina okubeera n'akati nakali samusamu naye ng'omanyi okukakozesa. Ezo abamu tebamanyi na bikozesa. Waliwo omuntu ajja kubeerawo nga kusinikirako ebinyoye n'alowooza ng'ali awo akola ebirimu amagezi. Kati gwe ky'ovola babakulondoola. Lindako. Eri omusajja nga yalowooza w'amaanyi naye nga talina maanyi gamu. Nga kirimu kutuuyanirako. Ate n'ofuna ekizibu n'osanga nga kirina embuto kirina olubuto. Ng'olwa mukwano gwe ebyo ebisajja ebyo. Mukwano gwangaani? Ayo tetugende nze nkunyonyodde. Ekyeza gwe toyagala basajja ba mbuto. Saagala basajja ba mbuto, saagala bano abalina emibuliti ng'egenda osakaala ennyumba. Sokera ddala kato ennyumba ze mbanjagazaali. Wali abasajja nga kikutuuyanirako butuuyanizi naye nga tewali ky'owulira. Nga tekimanyi. Kituuka wali ne kitandika okunaaba gw'oyiwa n'olowooza kigamba kikiina kye kigenda okuyamba kumbe ekyo kitandise okunaaba.
abasajja b'embuto tebalina waka. Si bonna kati lwe kimalirizo okubeerawo nga kiri awo ne kikugamba nze nsobola kabuzi. Oh, manyangu ga pressure zina teroji kuba. Ngoba mugezi ngo kireka muloji. Kata mtu kaya marida kabuza ba kusaba ya achi. Style chikwe singo kunyumira muzona. Mwile chimu chubache eta agisa. Nesi vya bino bya kona malo nsweke nze siri mutolo. No churi langa chiria yochevu ya anate wile tewari chechituka kwa chiria ye. Nero wakubwa yokare vitera nyo kubwela muna haka sente. No gumire mbera. Kubanga buono yogera techija kuwa. Na, madamu ategwe, experience yunganzi. Hati ye mune iyo gwetola wakatu goli yao webu za abuzangu Subaru si Subaru umusaya si ye wanji ya jebaleko nawe jebale katutuko za tuyo kutuwa kukonekshoni za wakazi abakade jamu chibina we wandi se membership fee okwe wandi sasente meka kubira dagala sono NBS ya sekuritala kuandiki membership fee ojaganyulwamu mu nkola zino twaliwo stock empya je tuleta yesebo mujoganyulwa gwiso kompeche kitabo naye wako muina kisachi oba ebiwandi na national ideology njina sebo waka yoyina waka omukazi abadde kuno olide byagambye ero mukazi omuulidde kati omukazi namagezi gemuwa bofuna yo kishuga zeche bichine chibuto nge cha mkwano goyo gobagambi kati ofuna yo nafe fe wanafe bakidotu bawo nga waka wali noma to ofune bintu bibiri na engo bijja wanja ulo ino ofuna yo kasente na enga sexo so bana babiri omulundi gumu soboka kati ngoyo koyo muwala kisoboka. I don't know, guy, if you can so so kundi ramu no ngamba. Don't take a call pressure kwa waliwa teka musete. Nema yantizo njagara kochi. Gama ya. Nasi kupa kono na. Manyo tuka wali ngomulimu kwa ugunde eta. Manyo tuka musonda. Nga to kupa kono na. Ante oso kupa tengo yono na wono. Choga mazini ya to kupa ngako kono na. Soko mnyumye chifiriza. Chifiriza na yo jeri. Nechi chifiriza te chechi. Chifiriza oboge datu ala direct nga dotu kakomu nsona. Nga dotu dako bali bali wabiro obusomyo. Okuba bukubi pa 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 pa. Kati awe chochiba ite chifiriza. Na ye kankere nenda kama mtu yange ne passport yange ndoza bibi netagisa mukama wange. Bye wetagisa byoka oi bana bana. Shane. Kwanga wano eri tuse kweri. Bulijjo aliyo ne chifiriza. Mbo chifiriza banange Yesu mukama. Ah! Ivene nagwa. Bikira Maria niyapu. Junior Jevale. Jendi ogambotia. Jendi Junior. Zena shenja galo kubuza. Ono mukazi ya kukubange migoli mwela vila. Kaze liyata masagara tuliogereko. Nesi chifiri za yoji ulide. Chifiri za nji ulide. Abasajja bajikoze seyo kwa gala kutabusi. Laira. Na enga abagala kutabusi nga taina nechimu obo ugulida bulumi sisa nyusi bulumi ngoli yao Gwebali baji kwele seza kwa chifiriza Elea jinkwe sako na mugamba siku dira Eteza tebinyume biya chifiriza.
Sebinyuma, sebinyuma ebya kifiriza. Mukazi mukwate empola. Ya mukwate empola mukwa mwingira bulungi naye kati kifiriza. Mutwanza nokugenda wavi. Kati wama basajja b'embuto wama waka wama tebalina. Sebalina agenda nakweba kakolubuto ngawulira tocha sa tomugambe tosa akumenya byakola temuli no mugambo wayo nzita atabagala okweba kakko kamishonala kono baga banamugamba banayunzi tonzita naye nga tawulira weiti yonaji kubako. Waiti yona najikuba kubwati naye nakubera ko gwe nobera muri obanga kana akato. Kati kade chitegeza bobe bayino kuba wansi. Aha yabere wansi gwo mudde wakulu. Kati ateyo bajita batya. Eh? Yobajita batya? Eyo. Anto msajja gwa bamuvuga. Madam. Onavuga olulala. Onavuga olulala. Wani? Ogambo otya junior. Jendi pozi gwe. Jendi junior basajja babe mbuto. Bagende mu gym tobagana na kubagana. Tebayina waka. Tebalina n'ekimu kye bakola. Era mukwano gw'oyo mukubirize. Oyo mukwano gw'owo olubuto. Ne bana abasajja abakifiiriza bano. Abo bakifiiriza mbamanyi mba Nigeria be bakola ebyo eby'ekifiiriza. Yee. Nga Sheillah waba yagenda mba Nigeria. Bakola kifiiriza. Kati n'abasajja bagamba ennaku zino mbu abakazi mbona mbu temulina waaka. Tetulina waaka lwakubanga bajja balina omululu kufiiriza abeera yakuyiisa edda amalusu najja n'atandika kifiiriza pu eyenkola. Bannayuganda bagirekera abo bagikopye mba Nigeria naye tenyuma. Tenyumirako ddala Bannigeria bagikola kuba tubaagalako ssente. Bagirekera. Naye Bannigeria basinga Bannayuganda wamma. Bakuze abaala baagalanya Bannigeria. Anti balina ssente, kibabaagaza balina ssente naye waaka waabwe tanyuma bakuba kifiiriza. Bo bagaba ssente tebaliiko kwetooloola. Bagaba sente naye mukuba ekifiiriza wala basabula kati gwe baali bakikubyeko ekifiiriza naye kyampisa bubi junior. Lyali li Nigeria. Aba Nigeria abo si bangu era ababeepikira balina okuba nga bakolamu nabo banya kubusera. Kati echi Nigeria ne chikuba chifiriza. Akuba chifiriza tali konti obaku akuba chifiriza mbu atuke kenu kabalagala mbu akuchuse kenu tachusa kabalagala agenda waliwe chifiriza. Kati watambula enaku ezaddako oba. Atobo osobola junior oba tosobola. Oba tosobola. Nange. Nze gwe gusoso kiwulira ekifiiriza mbadde sikimanyi. Ekifiiriza kirimba Nigeria era Sheillah bwe namulaba nga baalimu nagamba maama nnyabo omwana ayagala se mudondo lyono. Muleke omwana w'abandi awoomerwe byansi. Muleke awoomerwe omwana w'abandi. Wangi? Junior ogamba otya? Jendi mpuliriza bifiiriza leero. Ekyo ekifiiriza kizibu nnyo baziyita zimangweno.
Laira. Mama, ziri kuba na Kenya. Yeah? Eh, ziri damu kwepa anka. Nawe wakwa mumu na Kenya na umu ulira. Mama, nze, namara wiki inga saga la vamu uliri. Bazibu nyo, baweleza ziliza kumu kumu. Ogendo maliza ngolinga kwa baisi zayo reyo, ewantweyo. Mwana wa mama, walito fude. Eh, nakoze sachi wankulato kunyigayo kutelera. Wakoze sachi mama. Waluwe chidagala bachita chimwa nkulata ne nchitoko sao ne nyigani gayo mpola mpola. Kati omu Nigeri yomu sanga wa. Yariye yeyo anti papa kingeyo bitulele ye jinja kati mno mwenzu ngiranga mva kumupira. Papa kina wa? Ye jinja yeyo. Kati mba mba kulabo mpira, nga chibwento lengwa mumbize chiyai. Uru walito chile manyi kwa wade mwata andikira au? Au wenyini. Junior ni mwono onefu. Ati mna watu baga loku manya. Na programu ya lwalero ya kusomesa bantu kati siri dira muna Kenya nze mama nze kati olumali muloji munimiro mu mito ja tulera yange nabunya mwali mo yakuteka mito ja tulera awo wenyini juka mubera mu obutanda akugala mizomo. Mama nga walaba. Sili chidira. Na wembala mtuteli bali. Mukatada katulwela. Au wenyini akawansi juki ya ubele bubili nga budeka webu. Tikatika na akawansi kani. Kati. Kati. Usoko tunyumize nawe. Kati. Kati. Anna. Chenga chinga la miza bwe chitonga chintu sako gwobudi samanyi. Tiwaleka analeka anakaa wombuti. Atenga andeka anachi. Omala no womerwamu nenge we chikuwelezezo okumukumu wo womerwamu bwe bikuluma nga gubuseyo ne gutomera we gutalina kutomera. Mkutade kafune kumulala. Programu ya lwalero munne bweto bwe tulimu nga tulira experience z'abantu. Lero sagala bya bufuzi tubiwulidde banga. No politics today. Naye kati lero ka programu kano tuwulira abantu bye bayiseemu. So, and anai, hajati, guatani ya kubachifiri za, hajati, jendi, juni ya zenagwa kumuna Uganda, kudungu wano, hata kuwariku for you page, gayi ngalabika bulungi bola mulungi aino mubiri mukwano nga tukola program nga neja kwa accommodation nga ngenda ala bwetuva ku kitanda bwetuva atenga nsobola nga mpaka jukira mundi kakazi kati mwaka mulamba sikyayagala kukyantukako sikyayagala mwaka mulamba sikyayagala kuchantuka kusaga na mutu nulako na mubrokinga. Atenga yali mukwano gwa sister wange. Wabula saga na linya diyo gerako. Kuchantuka kunalisi chila banga. Kati olo ya kusindika anganga bodabu ya kubaka. Ngatoso wala kuteri ila wamu. Ate chanyamba chimuti
tegwari muwanvu nyo gwari mumpi kyecho ke cha nyamba nali wa kufira yo laira oh siri dira siche panka nali mayiti no leke ba Nigeria na ba Kenya eh hey, mama na ba Uganda mwe bali stay era kudunku sisobola wadde ne wajira kunamba endala sita wana wabula nengera ne bweyambuza namugana leka tobyogebe na buli kimu kyabadde mostive naye omusinde gwe nateekako kugambe singa yali muwanvu bwati kanyambanga gumpi naye gwe kuba muwanvu nali bandeetirawo paka kiruddu wekkata ndeka kavena wano alabika jali kati olwo soko tubulire kati olwo akuyita Njukira mugaya arabika bulungi wallahi mtalekeka arabika bulungi nene nyinyi jali asamba mupira ngatalekeka noba onobotia no gambo jamuria nkotide ningane tukola program ah mukwalo leka nende kamne katipi tageno meeting omuntu ngo winaduka yo omayo mtukuga baby jibina ijango kunyegera wetu konze hey Gapita itiri hai gaya alabika bulungi. Uno sasa kana checking. Umayi ntero bako kafinga. Ne kuno sasa checking. Huh? Ngendo kugira mama. Nga sicha avao mkwano. Vajju kila muye bora. Genda mu gym. Nga sicha avao. Atiju kila muze ndika kazi katini. Mkwano te guwa guwa. Wabula guwa itirira. Siri dira. Ah. Kati no mu blockinga mukwano byagwera enkeera kasitana tuka wenti kwa accommodation nebaka nebagamba ndi muyintu nakubye pate kumbe nza manche ndiko akwe kitu yambe nzi hita zibera yo kati mukwano ndachigwere yo muchiyugo ne odalinga bulungi nyaka dagara kange siri dira nze kati niwe na Uganda abata abasajja abawavumbu bakula bulungi tebaba nyongera Sicha ya gara. Ketula vietu. Yali mumpi mpi. Eee. Nkugambi hapa kupa muavu. Chanyaba nga chinene na echi mpi. Nana wa mama. Nga wagwa kuchocha. Wee. Iranzi jia ako. Kamvena wano. Ya labi. Banangi, ntunga sibi yangu. Msaidi ambu yali amosi. Hala mbozi zina, abantu bafuna mwebi okuyiga. Uja kenda we pikiro omuntu. Ndoza mubi olira. Mwemuli kuma seveni ya veko. Nebiru mabana Uganda birala. Ila ndi musanyo funyonti, abakungu ba government kwe muli kuno. Nsonga zino bane muzisalide ddagala zeziruma abantu saba mubiwulira nago mwana nga yagwa ku kyokya bambi sajambu yali amosi nembu yali mumpimpi Rabbi. Sibi yangu. Sibi yote junior. Jendi. Hei wana. Junior. Wange. Junior. Oliote mkwano. Oliote. Ne junior anga wancha wanyo chichi. Netwa. Naliko ogio. Ewa baba. Nani goita baba tomanira. Junior nina diru yo. Oyagala kuja Dubai. Ate nyezo gana. Kato oyagala kundeta. Njagala kuleta. Nenga kulete dansonge. Aha. Ocha yagala ufumbo. Ngagala kumpasa. Ah, sinze. Bako sinze.
Waluwa ya gala ukumpa se Dubai? Ize akwe pikida. Wala ya akwe pikida. Maze banga ngamba junior. Kwanze mne junior. Bela live nesifu na bude. Kati olu ayagala kuntu alandie. Ayagala kuri ya anti. Inaka video ke wakola ku TikTok. Uneka mnyumira. Kari kagamba we kati. Mbabamu mune pikida. Na ye nze nafuna omukazi yali ankuba obufumbo n'embuvaamu. Nenga nakutte ku mukazi tayoya kati junior etsawo tsamba bwe kyenkana ki soko mbulire. Anange. Tamale junior ikiddemu ekibuuzo kyangu. Ayagala round mmeka oyo. Oli nawe. Ojja musobola. Ubango inamu kumani. Kukamba ati yeye ayagala okunsamba obanze musambe. Mwena na ya ina skills na ya ayagala kulieko. Yeye ayagala kuzineko mugufunze. Gwe nkugobye mwana gwe. Na bana be Dubai. Katonda abasasire bana mwe. Abana be oba chechiri Dubai. Kalu oyayagala kuundia. Abere yunga agamba ne junior. Njaka. Na. Sijja kujja. Sina manyi. Daba abana bano. Wamalu, wamunu ya mpereza hako ne message mu inboxi. Na baba nangi. Ania ya galo ukundi ya. Hawa na we Dubai. Njamua Godfather. Bwembasi mwade Godfather, njamua Edimezaya. Mutuare chikaluvini kayanja, techina binyobi ya kola. Kamwe Calvin kayanja. Na ye zamani siti haina. Sina geri gana bana be Dubai. Siba sobole. Okay, Juni. Wanji. O siyo cha mzee Juni, o siyo cha baba. Jendi baba. Amanya bambise waje kabeja muganda wange. Sanyu senyo kusisinka nako. Njagala kuwa kusinga enyo kulugambo, ebigambo ngabi nasagala kuluwao enyo wano. Ojukila junior watambu ze bigene noli nyaboda no gende chengira mtauni. Ama majiba bili bajanga wakutambuli lako lwamala nebeo kubirama simu nebagenda lwakubanti tuwalimu moto kane. Ye tuwali kupulesa nyende tuwame na chada kwa mmasi ni wakugovere da. Neba tukamaso nga kwa lwenji site, neba chuka, neba kumawo, neba kubira masimu, neba kulinda hoya ambu kila kutoto, neba genda. Katisama wewele demu juni ya wewele. Abama jeba liba vili, neba kutambuli lako, neba kumawo lwenji site, neba kumawo, neba kumira wali wali kuchamuka kutoto. Ago majega kumanzi. Nga kumawo kwe juni ya. Ya kati so ensonge yo kubiri ngusaba kumulimo muganda wa bibi. Yes mukulu kali wanji baba eriche yo kubiri ensonge yo kubiri ndengawe bampita waje kabijambero ano ku ekyengera ku washing be muganda wange pa ku motoka yo njoze nga muganda wange mbera kuna ku TikTok ne nkulaba nyo ku following mpe motoko ayo njote nga baba tante sako mulimu. Bambi chitufu che ya laba. Mamajege ya laba gakumanza. Motoka yange bweita o. Urusi tubera n'abasirikali. Nenga batambulira ku boda boda. Nadaranga, echa atabusa naba majabu, nalineke ngede. Gwe, junior. Wanji.
Banange nze nagwa ku mudachi. Ha? Oli yali muzibu nyo. Nga haja tibagambye. Nakati sibidi. Ndi mutolo na nzo Uganda simanyi bulungi. Kati. Si. Ah, I've never wanted more. You understand? So you wagwa kumodachi. Eba nange cheyankola. Nzo Uganda simanyi. Yari alinga akukola kata alinga agenda kufira ko. Nga woza banange mfunye Black Panther ono ngena mufira ko sija kukiriza muntu mulala kumutwara oba bichi ye naya gala kulya ayagala banange nayo obitegera byenkugamba. Yeye munanga abasajja bazibu nnyo abalala. Kati omudachi ye wa mashanga wa. Nze mbere no wabweru nawe ndi mbere no Netherlands. Naye bazibu ate baine ebirwadde. Abadachi. Bayi gwe nze bino sibimanyi bulungi ebya leivu. Kazi yagwa ku mudachi. Munaeche ya mukola. Na tunga mugudde ku bantu wanji jebareko kale nawe jebare kale pozi mulamu acho kwa gondi live eno ulinga amazi. No, no, I look at the phone, the kid, the one. The phone, the kid, the one. Tamalo Gambachi. Mama Jendi or Gambot Jendi. Would you need a yellow cougar and banana to pack his apple by the way? Baby, you'll get it. Kutamale omanyi wana abana abasinga wana ne Canada abana Uganda bagira wana bakire iminga case zebisi agatenga tebali wano nyemba pula wano kubulaya. Noyo kai nyine go gamba ko ne bia kire iminga wano yagira ko naira gwe buli mwana go laba wano kubulaya nga jida akize wano kusekinga saira bajira kwebyo ebintu. Chekawe babere ya Uganda ne babyogerera bubi. Kati basiyazi. Kumubiri kuneisa. Banchogere bwenti. Katuwela tuke yeranga bafoka basiyaz. Abamu kubanga mbaba nunye nipopulatiba zonu nizaku basiyaz. Of course sometimes mbaba baino kubikola. Get take. Okay. What's okay? Linda. Yeah. Katuwelo wa apulai inga ni mabikola. Abasi inga. Kwa komite jibabe ilamu yeyo. Ebala ziba kubazezo. Oshige ila nyumba ziba sulamu zawe. You know, on a dembe rinji nyo, you know, kati, baino kole chokola anga ba, fayro zawe zi qualify inga. Okuba wa citizen ya wano. Kale. Ka information yako. Nako mukafunye. Mtu wa yage nanga taina kabina kantu wa alide. Lachi mba mwode. Kako. Dembe di yabwe. Njeva leko junior. Nawe jeva le.
Kasanza ola veri nyotegera butegeri chenkola. Kandi no Uganda sirumanyi bakuba siri muganda. Onadde olulala ng'Oluganda luteredde. Ngeri gy'otali muganda. Naffe tetujja kwesibako. Gwe Oluganda lwo eruterera ng'odda. Gende wakatikira lukuyigirize. Wanji? Wanji? Chimara. Njifundikirire wano. Sawa satu. Take your bath. Besibisa abana bo banumi amatu. Ndetero bwana bo banumi amatu nawe. Wama wanje. Inga jeba leko. Nawe jeba leko. Kale kale. Awo mwana bali mutawanya kutawanya te bamanyi mulamago tuliko kati. Bale bali mu bya Canada. Bate bali basiya. Nze binkwatira ko oba bali basiya. Besi bansobedde bali mutuja kumulamwa. Wamma wange. Kumulamwa gokunna beshi. Wagala bishuga mami bali abantu nyimiza yako byakweshaga basiru. Bashuga mami nawo jabasabirake walala. Siwan. Jun Junior. Wanji. Osibye otya mukwano. Na sikulira. Wasibye otya mukwano. Bulungi ogamba otya. Webale tuweereza bambi. Gendi ngezaako. Twasigaza gwe okimanyi. Nga balala bafa bambi. Tobanga wabaloga. Nenge bya dala junior amani nze analysis yo mani zinasigaza kubanga mani Uganda jukira fetwave Uganda kati tubifuna kumitimbagana enjawulo ne kati munaye kale yoro alero bwentu kanjifundikirire wano kubanga lero sagara kogera kubyabufuzi bya Bobby Wine yabaddewa ibyo bijja kuba byalulala every time onti wetuna jano tujja kulanga programu za byabufuzi abantu byabufuzi bagenda babiyetama naye next time ndoza byemiramu je tujja okwogerako lirumba dempriza experiences za abantu mbufumbo nabiki bye bayisemu programu ezo teziba za kisiru mubamu ebyokuyiga kwena kuzino tewali gulire mu Uganda liberawo nga tewali wo mwana muwala gwe basse mada zeyongedde naddala mbufumbo marriage violence zeyongedde so programu zino nzireeta abantu okwongera okubakola ki okulaba abalala bye bayiseemu kitegeera naye nga sinavaawo mwegendereze nnyo aba boda boda ababavuga ekiro mbegayiridde. Waliwo butambi bwenda ba ku social media ennaku zino abantu babatta abantu bababba boda ezimu za ababbi wegendereze boda boda ze muli nnyo ekiro bw'oba ogenze mu bbaala nga toyina mmotoka sulayo bw'oba ogenze mu bbaala okusinga okulinnya boda boda z'otamanyi sula mu bbaala. Abantu abatalina mamotoka mwewala okutambula ekiro. Abantu kati babbi. Aba boda boda be mulinya. Olinya boda boda n'ojja ku stage. Kumbe nyazi kugoberera. Ng'ate n'akuvuga naye alina ebali. Ne bakutuusa mu kazikiza. Ne bakuba ekintu ku mutwe ne bakutta. Obulamu tebugulwa. Mu respecting obulamu. Teri chikutambuza chilo sawa mukaga.
Bobo sazeo kulinya boda boda. At least ne kabakuwa nobo basigale ne number plate ya boda. E kutute. Ne number yesimo yowa boda kutute. Bane mulekera kulinya boda echiloze mutamani. Obubi bwe yongede. Obumenyi bwa amateeka bwe yongede. Echo kubili bane mugule embwa. Embwa ziyamba. E waka. Nadalanga to ina mukumi. Afadhali funa ye embwa. Chono chikuru. Bwana sura funa wasitulite guard. Kuma uo. Gule embwe berewo. Embwe yamba. Atisti yebo gula note gira tuwali yari yebo. Aba sobola mugule kamera zimuziteke kubikomera. Kamera ziyamba ebya ddala. Ate kamera siza bei. Usogula yo kamera biri. Emuno jiteka kuluji endala kugeti. Obu bibwe yongede. Chitegera. So, echo chikuru. Move ku boda boda. Okutabli ya ku boda boda echiro. Aba boda boda kati aba muba bi. Batemu. Aja kutila nosimo yoka. Yeme tuwa alesa. Ena. Etani. Ibya ganga zaba imbi tuwa abiyo gerako. Ilaba imbi mwenaba ina gangs. Ize mwite gali. Visera bia mwena mwibia wedeko. Bulijotu vega idida. Gangs mzireke. E gali mzireke. Katichisera chakola kugali. Mwaru mbabantu we mnyonyao ne muba kuba. Ne muba abantu. Kuchivulu cha fefe busi. Nemu kolabu lichikatia fujo. Yebisira bia ganga. Bia wedeku. Umuyimbi ye na ulilantu ya galabu kumi. Genda bakuwe polisi. Tuina haba polisi banji. Funa haba polisi babidi. Nyeyo business yo kutambula na aga vubuka. Simanyoli muyimbi no jebi vubuka nga makumi ya asatu. Mbusimanyoli ne gali. He, bozanze. Gwe ask me. Uja kube chokura bidako. Nkubuli le mintu binobivi dadala mosechulite. Abakuru mosechulite bakoyi. Bakoyi. Ivyo polisi vye badeba labo ugulabi. Sira katucha kuata bantu. Mujane muba bantu. Nemuku babantu temugambu gako. Mujina mchigrupu. Ate muina obuwaji. Obuwaji mubukuma muina laita. Mubela nobuwaji inga busongo vu. Kati muku ataka laita nemuku makawaji. Nemuka fumito omuntu. Karuma. Akawaji karuma. Bwe batambula nabwo. Bwe akafumita bwati. Gwewe unye chikulumye. Kumbe nesimu bajituwala. Urusi befu urabaluwana. Ababi. Kusanga abantu. Befu urabaluwana mchivuru. Kumbe kubagendo kubba bamula biedda. Ogendo laba bakuba. Ababade baluwana ateba kubagwe. Abantu lebaloza anti. Obana au obade mumu baluwana. Kumbe simu jibatute. Ogendo kwe uza kuba ne mungu bidachi. Ngata ababi beba kuba. Obuna wobu kodiyo mubadde nabwo. Omuyimbi yenna. Ngo uli ya oli important. Gendo funaba kubi. Wobu kodiyo mubadde. Mufu mitaba antwebi so. Abana batambula nobu ambi. Akati IGP omu pia. Jeno damulilo wa crime intelligence. Jeno sale musale. President 7. Nesi DF jeno mozi. Tuba kubido omu langa. Mbela yevi okweri nda. Aba na Uganda. Teba ina kukubwa. Na kubibwa. Iba koze. Sabayimbi. Awamu ine biambalu biamaji.
bali yo bakwata banupu bokka ninga namwa bayimbi abalamu ine byambalo byamaje ojja kutubulira amajeje wagayingirira baba yita muyingira amajete mwagala choka mwagala okwambala byambalo byamaje lwacho gende bombo ngabwe mwasi bya banupu nabuli muyimbi ayine byambalo byamaje mu mukwate tukoyo kulaba bayimbi eno mukwata babobi yanga eno wali abayimbi abayine byambalo byamaje buli muyimbi akwatibwe abayimbi si bakitalonga ebalowooza omanyi government yene kizibu kyeina erowooza abayimbi nti bali important basi nga basawo abajjanja babantu emulago mulowoozeseza abayimbi nti bebazimba enguudo ze tutambulirako wano COVID yakuba ensi abasawo bebasigalawo ku front line nga balwanira obulamu bw'abantu abasawo abamu ne bafa ne COVID in the line of duty temina kyemwali mubawadde muddidde ebiyimbi ebitategeera ebirina very poor backgrounds mubiwadde layimu layiti ebizibu byonna Uganda byerimu kwata banaku ne mubawe ssente omuntu nga munaku asigalewo mbonaku bwe omuntu atakulya musente omuwotya ssente omwana eyakula nga tanwa matawaka omuwotya yogati mbukulu yepamira kazi problem ya having tuina abayimbi abali mu bwavu olwaleero balina ku sente balowoozesi bagimazeeyo abamu muli bayimbi nebyemuyina temwali tembisuubira wali kazi olima bikajjo katonda n'akuyama n'oyimba oluyimba lumu ne lukwatayo ensi yonna abanaku we bagaggawala ensi tebana mirembe the moment poor people get money yensi tetereera kyoba America yazimba system okugaggawala kizibu guza lwakye mu America buli omusi mugagga why do you think it's very hard in those civilized countries like America people to get money kwa America bakibanyi omwavu wafuna ku sente afuuka ekirala kati ekizibu ekiri mu Uganda abakulira mu bwavu bafunye ku sente sente zina kuba z'abantu abaziinedda wanutra akuba tabani wa Museveni nga akuba abantu you have never seen Museveni's daughters beating up people abakole fujjo mu Uganda tebayina nawe bali related ku members of the first family bibi yakuno mubikwate mubakwate amateka gaino kola amateka tegaina kuba selective ngabwe mwakutta abeni yupi nakulabye afande kula ijo byogerako tetukoma kuogera bwogezi ngabwe mwakutta abeni yupi tibaine ebyambalo byamaje twaga kulana n'abayimbi nga bakwatibwa buli muyimbi engato z'amaje nabo bakwatibwe batekebwe mu mbuga z'amateeka nga mateeka bwe galagira awo tugaye nti Uganda ya awamu awo tegere nti waliwo demokrasia kuliko ne pulezidenti afuga wano pulezidenti wabonna NRM teyina doctrine yabyana na baana bonna bana Uganda bonna bawo omusolo bonna atandika ozimba ensi ku baani betumanyi baani abanjawulo deni ensi eweddewo this country will collapse Katuzo mwape saidi. Uganda tuya bazo mwape saidi. Ntina kilase za society. Buli omwe tekali mukwateko. Without segregating and selection. Bobo kute bobi yango weni yupi. Nabayimbi bakwate. Bagendebe reporting ya kusie mwai. Bagende ku CMI embuya be reporting na be byambalo bya maji babize awe si mugifuge naye mwenzide mwenza gifuga nga bafuge biralo byente abantu baba kuba abantu baba ba bayimbi bayine gali mwefula abatawulira abantu bana amale okufa I report we are investigating what nga bakozi befujjo mu bamanyi Echari ye munyonyo cho ugerekeka. Chenalabe munyonyo ndida mochilabe walala. Zine sitilabe angako.
Era nasanze lagadi, ne mugala lagadi. Lagadi ya tuza le meeting ya ba promoter. Jeno damulira na jia kulira crime intelligence. Ba promoter mungu kila meeting ya uji mwalimu. Nga lagadi ya ajise. Kujia wobi intubi nubia violence. Kicking hooliganism out of the music industry. Okuyimba ne hooliganism byawukana. Byawukanira ddala. You can sing without causing chaos. Ne lagadi. I found lagadi. Lagadi yampise. Kwa musanganye wa genosale. Nandagane meeting. In fact meeting yu. Yajiweleza kwa ne genosale. Ngaba promoter mtu ute. Okuja wene mbeira yaba. Yaba ntukula gangs okuba abantu. What happened then? Checha atukau. Meeting inge wedi. Fetu ja biyo gerako. Obaba na abatu biyo gerako isha talk about it. Nobody is above the law. Nobody. Tediari waguru wa mateka. Eno Uganda yafe, nsi yafe. Sawa country. Tetu ja genda Kenya. Violence. Teina gwereka waguru. Obumenye wa mateka yabuta banguka. Oba minister. Oba MP. Buli omhabu funako portion. Deraba kubabantwe South Africa masasi. Siba tebata nikangaba menyeba mateka. Haba kubabantwe masasi mu South Africa. This started as malicious gangs. Nizituka kulevo ntine lake jube omuyimbi. South Africa lake jube ba masasi. Batupaka bafabati. Violence tena gwereka waguru. Echizi wetubatu ogera kusonga zino. Nga muziteka mwe byobufuzi. Mwono tayagala gundi bido sibi yako agala. The security. Security chechipe chita zanyibu yako. Ebyo kweri nda tebinda kuzanyibu yako. Tusigale mubi obu fuzi bine vya Bobby Wine. Simanya jeno mozi. But when it comes security. Security yekua ensi kwe today. Musetali mubi ya kweri nda. Fenatu fanetu guwao. Katitu jabikirize vyo. We are not going to accept. And when I say we are many. I work for many people. Surrender those militias. Surrender those criminals. Ama imbi muinogo mwezegwa kumaba criminals. Ama tuwa kolele fujo mulinyaryo. Wema kugamba kanga jio, otani kwa kwa samirensi. Tebanja gara, bakuwa gara uinachibu tumbavu. Oliamu. Oliamu kwetu inabuli chizimbe mchibuga. Tulemoku wala na hamu ainake diku. Kutuwala neguwa muyimbi gwari ama ilunji gwe. Tiwa kugara, what do you own, stupid? Wateka sete meka murutaro gwe. Uruwaleta president. Oso kutu gani tutuino kwa gara. Mwete mtu manyira, manyira mu. Temu inachimuli. Kusembe lila bakuru, techiba fula bakuru. Fetula wa wanene mirembe ngalo. Who told you to be mwina chimuli mwetumbavu? Mwiniba jeno, mwiniba kano. Walwana monsiko gwe. Sokoro gamba tukuagari. Tukuagari uinachi. Bastard. Mwiniba naku mkulide mwavu. Mwja mwumalake nsemi rembe. Mwkwa mfunye mkubunyanya nesente. Uinobu wunamba mwaba kano wujokuba. Te wali kano gugenda kubira wana. Ngokuba abantu. Mwanya kubira gundi. There is no kano in this system. Gugenda kubira ngu. Kozo msangu. We are sons of freedom fighters. We are very humble people. Ugeru kusagabye mneri kule fujo. Tekuli kumana wajeno. These idiots. These idiots. Lumpens. Tema ina kuandika manyagabu. Mbumbu babi walana. Mbubatu walana. Baku walane kuchi gwembra. Mbuku wango yimba. So that's why you are special. Tumbavu. Olu abako ledagali ya sirimu. Abako ledagali ya hepatitis B. Botu nabateka mbizu ungerizi. Temuina makuru. Just in government yebalo sati muina makuru. Temuina makuru. Abatuwa kubali mkwala dagala liya sukari. Tubuli yaba nabayimbi. Atama ina kuandika na research. Munuwe nja gaya mwe. Nye nja gaya mwe. Mwe muna atata ganyebio kwerinda. If you want to disorganize security apparatus of this country. We have no choice. We have no choice to put you down. Baba lese munuwe nja gaya mwe.
mulumba abantu mukuba abantu mwesinga mwana bekyali ye munyonyo simpfana tolo bakuba omuzungu eriso ne bali yiwa the beat up a white man eriso ne bali yiwe munyonyo bu video mubulaba every day abantu babalumba ku streets boda boda zifuse boda boda tuna abantu banafa mpaka ndi abantu banafa mpaka ndi mulie omuko makongo sibaya mulwana Sudan e Kongo mukola yoji bwemata busola kuma bana Uganda mosewe what are you doing in Congo fighting who busola tuli Sudan e Sudan yabadenka mbaga zati obaba denka basaze wokulwana mubalikire nsi yabwe bajonone Uganda wetwali ba refugee wano ku mirembe jobote ani atutasa apart from Tanzania who helped us kama jene bagatambuza babo bali Somalia what are you doing there ngo muna Uganda afira kugwangalie afira kutakali in modern day Uganda tukiriza tukya gangs zizi tuzikiriza tukya za security si ya bigambo muve ma office eyo je mutude muve ma office mude wansi mukumensi come to the ground DPC atasobola kuma kitundu mumugobe mu police luto che yakole Kenya they are no more shuffles incompetence is incompetence why lwacho abo mchusa atakoze kwano ku Bobi Wine tia gas mumujayo lwacho amanyi ge muteka ku Bobi Wine temugateka kubano bakuliminos abali mu byambalo bya majenga bayimbi where is the wrong arm of the law where is the awolote kula ekola ku Bobi Wine yeka mwebaiza we mwetereze nze mbabulira era byembagamba nga mbalabye byembagamba na wano nze I tell the truth abantu si basanyufu we abantu batuwadde tufuge emyaka ana si basiru manuga si basiru naye mukuba abana Uganda mwe mulumba abantu emunyonyo kubivvulu mubakube and we shouldn't talk about that church singejo umanya abantu bali malwali rugwe gangs militias buli muyimbi aina ganga buli muyimbi akomebwa buli muyimbi abayimbi ne bafuka abayimbi batukolera ki aba police singona baba police we basura ukaba amaziga sako yabwe ya police eriwa nino kwate bilioni 17 nozi wabayimbi really 13 billion you have taken this by the way seno muji food for granted muji tute for granted you have taken Ugandans for granted babulira mukwate buli ali mu byambalo bya maji oba muyimbi oba munnabyabufuzi oba mulimi law is universal law is not selective mukwate buli muyimbi aina gang militias mbwe gali arrest them wano ba radio bali fetula bya bayimbi wano simu abasose radio yaliwo wano teri agenda kuyimba kusinga radio umusajja radio batika ke nyimba ze mpaka nakati ngolaba nti the man was a singer hawa muyima na statement bili muyemezisa novuya gwanga lino nalio kufa muli bayimbi mwe statement bili no ruddamu no yimba ekigambo kimu mbwe cha notegeka concert eno Uganda erwadde kibaita psychosis mass abantu bagenda bagweddalu you have two words but that's a song of where na munsichi why don't you see Kenya there are Kenya bweri munsi ona bayimbi baba kuma ne abakuma bayino okutegeera bajeeze bonna baba kuma umuntu bana abantu basatu iyo manager iyo DJ na no wasetuli tomu bantu basatu bamala goza mu America bayimbi te baba kuma
ne ababa kuma bamanya ntikati tuli mochefo chido omuyimbi na agenda kus ne mutuka nokuja ku stage omuyimbi chi echi bachikutwala ku stage ne ganga yo kubba bantu wero laptop teziliwo zino waya bazitutte. Why do you go to the stage to sing with your gang? Yegendo kuba remix. Kuba. They are thieves. Bebe kudu simulaba na gang. Chameleon yabivamu. Era chameleon inkwebaza. You a changed man chameleon. Wawumura. Kana ye chameleon waliyoreso ugezigezi ngokuba abantu. Nekati wawumula wagendo kula atibidi mu makuru. Ono bobuwa ini ganga zizefuga. Duacha zikuwe principle sikuwa gara. But abana boba buri lila. Ilani nakulabi wano kuchitebe. Ngo batu zizoba gamba tu ya gara fujo. What you're doing bobuwa ini is good. You talk to your gang. Mwaze mwempisa. Kama jegawa kubemigo. Waliebuwa yise. Principle. Nga abana boba sibe kubo. Wenzo gambo limo seven. Mbune basibe kubo. You made me wait ye chenge rao. Bob Wai. Neba baku babana be migawe guys. For closing the road. As if you're president. Katiba dangam. Mboko yanyoke guys. Abasikaro bagweli musuweji. Closing the road. Mboba traffic. You see, this is a problem. Omayachi zibucha Uganda. The Christians, baroko lebe batufuga. Boba limo Bible. The problem of this country, the leaders are Christians. Babira mu Almighty God. Kuyimba nyimba za din. Jesus, you love me. Bye babira mu. Ekwa nga tuwe nza difuga na chisabot. Present 7 ye chisachinji. How can people cross the road? Mbubaza yu principle ya waka. Nga monsichi. Where an opposition leader closes roads. So these rumpenis. We shall talk about them. Enso kugwao. Nga abogira mazima bawedeu. Tuchariu. People who said the truth were still around. We are not going to allow this country to get drained because of hooligans. Abantu bafa mu Freedom City. Era bitu ebyo. People lost their lives innocently. So, you musicians, surrender these criminals. Abakuba abantu, muba surrendering. Ebyo kuba abantu ebyo. Tetumanyamu kubye mujja mulaba. Launda bakube emigu. Ebyo mukuba abantu ebyo. Tetumanyi tetuaba mujja kutegeera. Oba twala ku CMI embuya n'oba kuba emigu. Oba jamu empale bonna. N'oba yira amazzi ku bubina. N'oba kuba emigu otegeere ya mukubye. Balina omuze gw'okuba abantu. Naye aga tetumanyi yulu no nawo. Mujja kuba ogwo. Ebyo bubira ebyo simanya forest. Akabira kajja kala. That forest will get dry. Ebyo simanya mbu muri mu forest siba muri mu anti-heroes. Mujja kuba yogo akabira kajja kala. Nze bino bembaga nalimbira byeko. Nze nali makerera awo. Nali mu university makerere. Omwana nateresa mu laptop. Na judge chime. Tia musanga omulomo ye. Na kwa talaputopu ya agende. Abana neba kubenduru. Neba gamba omubi. Choka laputopu jatu wala ye. Neba gamba omubi yu na bia laputopu. Baku bomana omu sirikali neba muta. Makerire ya kala. Geda kunkurumo babuze. What happened? Omu siru yali mula ibulari. Tabiri nuna agendo uli labaso omwana kunkuruma. Na postinga ku Facebook. Mbufe mkuruma tuta.
yali mula ibula alinga asoma na bitabo oyotadanga mukulabika. You see Katonda ajja kutuyamba mujja kuba yogu. Magala yamala kufa airtime wapu papula na guwao. Magala mumo jukila. Siye ya tujisa ku airtime wapu papula. Magala yamala kufa. Nebagoba airtime wapu papula mu Uganda. When big people die, it is a tragedy. When poor people die, there are statistics. Abafa bache alibibalo. But one will die omunene. It will be a tragedy. We shall know is who. But you don't worry. Tujaraba ni yani. Yefujori ya mareja coming at one end. It will come to an end. And at present predicting ebintu. Kaze mani bingi. I've been in meetings. You expect me not to be there. The yo wait mamu keepinga bwe mutyo omuntu bwo funa erinya the first row we jeka bachiredes when you get a name the first thing we jeko bachiredes can now you have a name olinga ko konjeru junior bwe mantambula na abantu nga bakuba abantu linya lyange lyerifa ne bwe mbanze sibirimu. Wejika abantu. Abantu bonu na amanya. Uja kuba masimu gaba kuru ngateba kuatu. Nzaba kuru ba Uganda amba manyi. I know big people in that government. When you are in trouble, they don't pick. Bagade ulu kuru yule ita. Ask me. Olaba abakulu aba abakuwaga. Simanyo oli muyimbi oli eyo. Amazima ga Katonda muguru ojja kutuka ku police okubira omukulu agamba olukolo yuleita. Ozirikire mu court. Is ask me kati is a junior ne nomukulu gwe sitamanyi. Is there any big people I don't know? I've met them physically. I've met President Seven. I've met General Mozi. I've met General Sare. Whom am I going to meet else? Nje omuntu gwe sigaza mu Uganda gwe negomba okulaba physically one on one kabaka the king of Buganda I call it a life kaleze joni ogena kuntu alawa mukuluchi who doesn't know me they always here watching me kakati ze bwe kugati abakulu bwobo okole ebintu bino ngoli muyimbi oli eyo ngolo zambo ina abanene ah. You oja kabira mukoti. Examples nyingi. Waba mwera bila mangu. Kati olaba minister. Bagi na kubiyama bati wana. Ministers went to prison. Bugorobi, minister of finance. If ministers can go to prison. Minister na janaba kumi. Nibasigara kukoti na alinya basi yeruzira. You think you know seven better than those ones. My some of you want to pretend that you know these big people more than these ministers. You will know. Nse chibani echi wagaba yi imbi abo. Mwinaba nene yobola bala baba kulimba. No my son we shall be here. Nobody will be here in criminality. Buza si papa wali omusinga sente. Gwe buza si papa. Yazine mpya nenkadde. Mwabayimbi temwina na sente. Don't have money. Mchayimbire mitu emilioni bili mwe. Zibagulire mere yembwa. Ask me. Si papa te yabayina. Si papa ye muna Uganda yeka. Eyatambulanga ne motoka nga tekuli number plate. Ngane jeno muhozi. Emotu kakua tamria kuliko number plate. Sipapa alitaina. Sipapa ye muna Uganda ye kamo Uganda. Nchidamu. Eyatambula ngane motu kasemo sibiri. Ngatekuli number plate.
Nga sipape moto kajatambri yamu. Kulike chifana cha president inga kuba saluti. Ye yali number plate ya sipapa. Chari chifana cha president Museveni inga kubye saluti. Sipapa ya paki ngange moto kamurugudo. Jamu na akwata. Nga genze gula mmeri. Mubanga alimukwana. Nga jamu na akwata. Ama tunibabira mjambali nda sipapa malidize. Nga SFC furu memotoka. Matemu inache muli. Ask me. Fabala bie kubintu. Buzanzi nti junior. Wamani inache. Aba embi yaba matemu inache muli. Maru na malala gegaba sumbuwa. Na buto na butaiga. Kati let me teach you about the state. Si papa ya ina pisto. Nge moto kayeri mwe mundu. Echitone nyo zaranga sati. Kwanze si papa ya mfuganga na atuwale wangi. Nga ampe moto kayeri nituwala. Nenga masa wesef sati dewa ine mundu. Driver ine mundu. Nga nema biga jeziri. Zikuma si papa. Guns. Nge moto kesemba yeri musenti. Money. Paper. Sipapa sete zete zaba anga za banka. Yemba uli lambo kuma wencha. The man had real money. Ati ya ina bichupuli. Lio paper. Ngiri motoka ya sipapa sipa iba begebe jude cent. Nga piti nivuwezi ti. Sipapa ya tuula anga. Kwa social media. Nala bimoto kajeye gobi ya chana ajigula. Niranga ngamba junior. Imoto kenu bajitunda sentimeka. Nimugamba kanyende kugogo njikebile. Sipapa na ajitumia Dubai. Uginu kule bintaji avuga sipapa. Sipapa. Ngabu atuka mumoro. Okushopinga. SFC Garenziji. Ask me. Tuwage inanga mumoro nesi papa. SFC ejeri kuma president. Nelisigala kuunziji. Batu ni watandiko baza. Si papa mngali. Nga baza abantu. Si papa wa ingile chizimbe. Aba ingile abo naba baza. Naba ine modu ni bazi bajako. Buzanze. Nga to nepa akapanka. Kuwanga mulia nyama irunji. Nzika nkubuli densi. Ask me. Bino bye kunyumiza. Nabida bako na agange. Tebabi nyumiza kunyumiza. Tuage na muoteli nesi papa. Na akawala nekamu gamba. Mbuwe baku wenyama tebaku wanko. Ya kasaburului. Na kagamba go. Ya gara kumanyira. Na gamba woteli yone mele njiguze. Si papa ya gule mele muoteli yone na jimarao. Luamuwala kumugamba. Mbuwe bakuwe nyama muoteli mbute bakuwa nkoko ronda kwa chimu. Na mga gomanyi goyo gira na yegwe. Manisete zenina. Yagule mene muoteli. Tuge ndo kulaba kamilioni kuspeak apartment. Kamilioni yalea gena na mgava na kuyimba. Sipapa na alikale njirova yenga ambikule. Because it yali yegalanga yebikule. Ringa spice dana. Nkuba na ejikuba. Tugendo kumaonge moto kenkube jikubi. Nga computer jezikula. Si papa ya tumiendala. Kati gwe orieyo we panka panka. Jari mkomera kati. Bionabi yenkubuli da history. Bionabi yenkubuli da. It's now history. The man is in a prison. Humbled. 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 Umayi government eno befula nga batakulaba neba haba kulaba. You might think they don't know, they don't see you. They see you. They're just waiting for the time to come. Jarishi papa genda, genda eruziro omulabe. Uja kaba mazika. Uga inti inese tumalidamu bwerere. Inese tumalidamu bwerere baganda bangi. Funa sente zilie mirembe. Tuta wanya bantu. Kwa bantu baba dena zoan.
ezito omuntu enseba malira mu bwereri kato inacho ogenda jikungula ko necho teri mugaggali ya gorodi teri mugaggali ya sinamba bane mukakane bavubuka mwe mukakane go inabo no buno bavubuka obunye nkwao musaji ali akumibwe SFC ejeri kuma president. Do you know what it means to be protected by the army that protects the head of state? Kati ali luzira butayiga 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 temoyiga zemba tunulira o ne mbalaba ebifuba bibagubugumirake lwache ebifuba bibabuguma omuyimbi najja nayogeranga azifu ya sosa fetula bya abantu wan. We have seen people gamalala malala mugakendeze omanye enduru enduru ekulembere ekigo buli abantu bakubira enduru olwo manya ogenda mukendeze ku nduru mupime enduru kye bakubira muntu wakuwaniriza tosobya sibanja togambwa ku olwo wedde abatasobya bali mutaka teri atasobya bulamu ne Yesu yafa abayuda abafalestayo bamga akwate eno ya akuma bantu even Jesus was killed kaya tuketanga tachi asobya kaya bye bigombo gombo bye mpulia tasobya abatasobya bali bali mutaka ne omuntu yenna munsi awebwa amagezi umuntu yenna munsi omulamu asobya Yesu naye yafa n'azuukira bamukoberera Pilato amugamba Yesu nzafuga wano tyaa nze sisobya bamuteeka ku musalaba ne bakomerera lwabutasobya n'amala n'azuukira kati gwe simayo oba onaazuukira nze maze kunebanga kusosomidi simawo babi njogera mubiwulira nze mbawabu we magezi nga abaagala nze ndabye ebintu wano ababuloga baze wano ne bafa bloggers have died here kintu ekyo nduru nduru bantu kuwagawaga nze bantu mujjane mwa mbujjo niyoli w'amaanyi w'amaanyi wa. Am I powerful really? To who? Where? Where? No, is it because we have a tasoma? But Junior Jangu is simbe woku we mo ne simbe wa. Now we will wonder about Sister Junior Abeda Mugaboz. Mulekena mweku wabi abantu na kuba waniriza. Nsakati Junior onzo kujano mpana wane bibi etisiro. But Junior yoli wakabi kwani. Amu Junior Tamale mirundi, I don't change. Ne boda nzirinya. Bwesanga katogo mkatari enkalia. Sina chendi. Nsele mekubali imba. Muli, yuakire muli taka. Waliwe bajoba zika mutaka. Waloga wanazika kumwezi. Kanu uli ya mantu mbu yuwa powerful. Yuakire uli taka. Ilo uwe kakula antoni na. Gwanindo lunakulu olifa. You know you are nursing, but kire sandi. You wait for the day you will die. Ojaga Junior chia yoge na chito muli taka. Antu wali mekuwa lusati baba kola mozabu. Mbu muli bakabi, mbu baku kola mo titanium. Zinoze bakola mo iPhone. Mokuwa anote bakola mo aluminium unga nyonyi. Bakola mo taka. So byoli tebikulimba. Ebitibwa bibalimba.
nebiba ziba amaso abantu babadde n'ebitiibwa wano munsi yonna bw'osoma ebyafaayo jene yakasooka okufa abantu nebatta nebafa ye Richard Hydra wa Germany. If you read history, jene yakasooka okufa munsi yonna abantu bangi nebafa bamuyita Richard Hydra. Yali namba 3 majega Germany. Ngayitira bwavaako wali waddako ye yali namba 3. Obwana bwamukuba bomu bwamutega okumanya ensi yali etya Richard Hydra. Yatambulyanga mu benzi ngeriko namba 3. Nenga Richard Hydra atambula n'abakumi batono. Kensi yali emutya. Era Hitler afuga Germany ava kufa Richard Hydra yali omusekawi. Obwana bwamukuba bomu e Czechoslovakia ne bumutta. Yawona kwa bomu yabaluka nawona navaona ebisago. Richard Hydra yafasa mukage zemesana bagana okubikira Hitler, bagana okubikira Adolf Hitler nti Richard Hydra namba 3 majega Germany yali afood. Hitler yakabe birundi esatu mbulamu bwe bwe yali addressing parliament ya Germany yakaba ngayogera naye bwe yawulira nti Richard Hydra afudde Hitler yakaba batta abantu okufuna abaali bamusse batta abantu okumanya batta abantu abatta General Richard Hydra bewayo nga is too much bamala ne bewayo nga abantu bangi bafudde. Kwa Hitler yagamba mubatte mpaka ku muntu asembayo bampa musse bewayo bambi. So when you read history, Gaddafi yamaliriza atya? King of kings yafira wali mu trench ngambwa. Gaddafi yafanga ambwa. King of kings. Gaddafi yafa. Nakana kama kubisasi yake gairi la kamasanyowe. Nenga Gaddafi yatambulanga na Airbus 3. Gaddafi ya president wa Afrika yeka. Ntidam is the only African president. Yari asa zeko street za France. Gaddafi we yachale bufaransa engudo bazi siba. I'm talking about France, a superpower. Mwemusoma history mwe. Do you read? Gaddafi we yachale France. They closed the streets. Yibagale engudo. Is the only African president. Gaddafi yagena mu UN. Na yuzamu chata ya UN. Na kana katabo tekaina makuru. Na avuma Amerika kutakali Amerika. Ngo Obama. Sakozo wa France. Ne Macron wa Germany bamu tunolide. Na avuma Amerika. Yaino kukiridi dachika abiri ya yugiridi sawa biri. Gaddafi. Ya Fatia. So na ulu esho. Tuina okuchite gira. Ntiaba imbi bafeba nubeta ago kusoma. Our musicians, you need to read. Why did it? You need to read why did it? Mweta agoso mebi ya fayo mbitegele. Ndaba muli malala. Era aga malala gega kubiza mpuga. Mpuga echimu kubiza malala. Butate gira ni mukamawe. Mu 48 laws of power. Batu gamba never outshine master. Makei. Sigambye Macron. Ngambye Mackay.
Chancellor Mackay omuchale yali afuga Germany era tewasoma. Nkugambye Nicolas Sarkozy by the time Gaddafi yagenda mu UN, that was 2008, Obama yali afuga America. Mackay yali chancellor wa Germany, si Macron. Mackay nga Nicolas Sarkozy yafuga France. Era meeting olwaggwa nebevumba akafubo after nga Gaddafi amaze okwogera ebyayogera mu UN. The three had a meeting, Obama na agamba, in fact Macron yeye alitagala bakube Gaddafi kwa Gaddafi Macron ya, ma, sorry